Mulinya ya pati, nili ya mwana, nili ya mwe mtukirivu, amina. Mwasuzi mtiano banange mwe na katonda tumwebaza bukeseza. Hata tutusiza ku Sunday ne ya makumi abiri, mbudo bo mwaka, mwaka cha. Banange twesimye. Ennaku z'omwezi leero ziri 14, omwezi gwe guno gwennyini ogwa muwakanya, August, omwaka 2022. Banange omukama, tumwebaze. Ate Sunday eno, daladala yogerako gye tuli nga tujjukiza obulanzi emisalaba gye tulina okwetikanga abalanzi n'okutukakasa nti wali ku ludda lwaffe. Kati abooluganda bagalwa essomo erisooka livudde mu kitabo kya Yeremiya omulanzi omutwe ogwasatu mu omunaana lulina olusooka okutuuka ku lw'omukaaga ate n'olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi. Mu nnaku ezo abakungu ne bagamba kabaka nti tukusaba Yeremiya omusajja ono attibwe kubanga agendera okumala amaanyi abatabaazi abasigadde mu kibuga muno era n'abantu bonna ng'ababuulira ebigambo ebifaanana bityo. Ekiriwo omusajja ono tayagaliza bantu bano mirembe wazira akabi. Zedekiya kabaka n'abaddamu nti wuuyo ali mu mikono gyammwe kuba tekisaana nze kabaka kubaziyiza kintu kyonna. Awo ne batwala Yeremiya ne bamusuula mu luzzi olw'omulangira Merikeya omwana wa Maleki olwali mu luggya lw'abambowa. Baddira emigwa okumuserengesa mu luzzi, terwali mu mazzi wazira tosi. Bw'atyo Yeremiya nakka mu bitosi. Awo Ebed-melech n'afuluma mu lubiri n'agamba kabaka nti mukama wange kabaka, abasajja abo bakoze bubi nnyo okuyisa batyo Yeremiya omulanzi. Bamusudde mu luzzi ajja kufiira omwo, ajja afiremu enjala. Anti mu kibuga temukyalimu mmere. Kabaka n'alyoka alagira Ebed-melech omubisinia nti jja wano abantu basatu ogende nabo mu Yeremiya omulanzi mu bunnya nga tannafa. Ebyo mukama yabyogera Katonda yebale. Katwebule ne Zabuli ya 39 olunya olw'okubiri, olw'okusatu, olw'okuna ate n'olw'ekkumi n'omunaana. Ekidibwamu kigamba, ayi mukama yangu okunnyamba, ayi mukama yangu okunnyamba. Essomo ery'okubiri, tugende nga tuddukira mu mbiro zitutandise. Bye tusoma mu bbaluwa b'Ebbulayi omutwe gw'12 olunya olusooka okutuuka ku lw'okuna. Abooluganda, tumaze okuba n'abajuliza abangi batyo abatwetoolodde wonna ng'ekire ekinene. Awo nno naffe tusuule eri buli ekyandituziyizza naddala ekibi ekitalwa kutukwatirako ne tugenda nga tuddukira wamu nakyo mu mbiro ze tutandise. Amaaso tugasimbe ku Yesu atukulembere mu kukkiriza kwaffe, atukulembera mu kukkiriza kwaffe n'atutuusa ku butuufu. Ye olw'essanyu eryali litannatuuka yagumira omusaalaba okuswala kwagwo n'atakufaako. Laba wuuno atudde ku gwa ddyo gwa Nnamulondo ya Katonda. Mulowooze ku oyo aboonoonyi gwe baalabya ennaku ye n'aguma, nammwe muleme kuggwaamu maanyi mu mutima gwammwe na kukoowa. Mulwana n'ekibi naye temunnafunvubira kutuuka ku kuyiwa musaayi. Ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale. Evanjiri evudde mu Lukka omutwe gw'12 olunya olwa 8 okutuuka ku lwa 5:3. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti ensi najja kugiteekera muliro ate njagala ki, wabula gwememule. Ninayo ne batisimu gye ngenda okubatizibwamu, ennumya nnyo omwoyo oba nno erituuka ddi? Mulowooza nti najja kuleeta mirembe mu nsi? Busa, kambabuulire, wabula enjawukana. Okuva kati abataano abali mu nju emu bali baamu enjawukana, abasatu tebalikkaanya na babiri, n'ababiri tebakkaanya na basatu. Kitaawo w'omwana talikkaanya na mwana we,
no mwana talikanya na kitawe. Nyina w'omwana talikanya na mwana we, no mwana talikanya na nyina. Nyazala talikanya na mukamwana, ne mukamwana talikanya na nyazala we. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristo nubikomye, ayi Kristo ogulumizibwe. Yesu Kristo atubulidde ebigambo byayogerako byekuusa ku bulanzi, kubanga buli alivayo n'ayogera ebyobulanzi n'alangirira bulungi nga Kristo bw'ayagala, talirema kusanga buzibu. Kale n'ebyokuweereza Kristo munnange birimu omusaalaba. Olwaleero ekigambo kikwata ku bulanzi, ate nga twagala tujjukire nti ffenna tuli balanzi olw'abatiisimu yaffe gye twafuna. Nti Kristo yatufuula abaana be n'abeekereziya n'atuggyako n'ekibi ekisikire. Naye bwe twasigibwa Krisima kola olw'abatiisimu, twafuuka bakabaka basosodoti ate balanzi. Kale n'abooluganda abaagalwa, tuleme kudda mu kubalaata. Ojja kufuuka nnalukoola abeera mu bibira ng'amayumba gajja. Oluganda gwampuliriza nga wabatizibwa, ng'omanyi bulungi nnyo nti ogw'obulanzi ogulina. Atodde mu kutunuulira abalala, twali badde twetunuulira ffe tuyimiridde tutya, ne tuva mu bintu eby'okubeera nga tusaagira mu mbeera ey'obukristu. Bannange, ebinaatuleetera okuwangula eggulu biibino Omukama abyogedde. Kwe kunywera ku mpagi ey'obulanzi, kwe kunywera ku Katonda ky'ayagala, tuve mu byensi ebitusanyusa naye ng'ate essanyu lyakiyita mu luggya. Liri lye tugoba lya nnamaddala. Tetwerabira nti ekinyuma ekindi kyaleka emmese obuwulu oba kyaleese emmese obuwulu. Ffe omulimu ogwaffe kwe kulaba nti ogw'obulanzi guvuddeyo gutya, nga tujjukira kiri nti eyatikira omugoyo tebavunaana. Ate munnange nga bonzira ogirabira ku biwundu. Olwaleero ebituuse ku Yeremiya mubiwulidde bulungi nnyo. Yeremiya yakanira n'ayogera amazima, embeera eyaliwo yali eraga bulazi nti Katonda ayagala kirala, wadde nga n'abantu abakulembeza obuddo bwo nabo baali baagala kirala. Kakati Katonda n'agezaako okubakakasa ng'ayita mu Yeremiya nti bo kye basaba si kye kyali wadde kisaana. Katonda ye ebintu abiraba bulala. Kakati Babilooni ng'emaze okubeera super power eyagala buli busi bwonna bwetuttaawo, obulinaanyi bwonna butandika okubanga buwaayo ssente nga matwale gaayo. Bano bo mu kifo ky'okubugondera kuba Katonda yabawaayo mikono ne bakubibwa ne batwalibwa, lwaki? Kubanga bali bamujemedde. Katonda ye ayagala babeere nga bakakasa nti balina okubeera mu buyinza bwa Babilooni. Katonda ajja kubalwanirira oluvannyuma, naye kaakati balinga bali ku kibonerezo. Mu kifo ky'okugondera ekyo, ate bo baali bapipira mbu banoonye obuyambi okuva e Misiri. Teebereza, Katonda n'agamba ng'ayita mu Yeremiya nti nedda, kino tekisaanye kityo. Kakati ebigambo bya Yeremiya bye yabagamba mbu byali bimalamu abasirikale amaanyi, bano baagala balwane bakole batya. Yeremiya ng'agamba nedda, ekyali badde kisingako, mukakane mubere wansi w'obukulembeze bwa Babilooni, wajja kubaawo embeera Katonda gyali balwanira ngana mwe mmaze okweddamu, kino tebaakyagala. Olaba kiso kya mbuzi kirekeera omussi ne kitunuulira omubaazi. Leediyo bw'ekubikira kiba kya busiro, ogikwata n'ogikuba wansi. Yebere tusizo ogwayo. Kakati gwe bw'ogikuba wansi mbu emimentuke, tekijjawo obutuufu bw'ekyo kyeyogedde. Omulanzi bw'abeera ng'ayogedde, kyabeera ayogedde tekiba kiki, kibeera kya Mukama. N'olwekyo kyalibadde kirungi ne tuwuliriza. Kakati bano ensobi gye baagwamu yeeyo. Mu kifo ky'okugamba ne kabaka yennyini era n'ekyewuunyisa, mu kifo ky'okugamba nti omwana ono kyayogedde kituufu, yagamba bugambi wuuyo ali mikono gyammwe, sinza kubaziyiza kola kye mwagala. Olaba ekizikiza bwe kiyamba omumizi. Yalibadde takozesa mbeera eyo ya bunafu bw'abano kulowooza nti nno ye ayina yalowooze nga bo. Yalibadde ebintu abiraba mu ngeri esingawo. Kakati abooluganda baagala kikyo Muganda ky'agamba nti munnange bwe guba bwe gutyo bwe guba, olukomera luzaala omutuba. Bino ebibi ebijja biddiringana bye tukola bisobola okuvaamu ekibi ekinene. Kati abooluganda baagala twalibadde nga tuguma, naddala nga Katonda atuteereddewo embeera tukakasa nti kye tugoba kye kituufu, twalibadde tunywerera mu kkubo lye. Kati embeera bwe yatuuka awo n'esajjuka, kabaka abali abamuwadde Yeremiya bamuwaddeyo anga bagenda bamusula mu kinnya ekitali mu mazzi n'ettosi mbu afiire omwenjala. Olaba Omuganda agamba gweyigira gwe gukusa ejjenje lifa bulanzi,
naye nono Yeremia obulanzi bwamuzaalira ebitukula makayi byazaira ku nsiko alinga yeekulira akabazi ku kugulu okubeera nti ayogera ekituufu abantu tebaagala kituufu twagala nnyo okuwulira ebitusanyusa kati gwe buli woolivaayo n'obeera ekitangala mu kizikiza suubira ebyatuuka ku Yeremiya naawe okutuukirira naye ekirungi ekigumya kye kino tebiba bikutuukira ku lw'okubeera Kristu ku lw'okubeera Omukama bannange tojja kuviiramu awo nga nambiri wababula mmamba n'olwekyo twesabire olwaleero tugumirenga emisaalaba tugumirenga mu butuufu okunywerera mu butuufu okutuusa okufa kati abooluganda baagalwa kyekyo kye mbasabira nti ffenna ffenna nga tukola ogw'obulanzi tugume olwaleero ebinaatuleetera okuguma weebiri kwe kumanya nti n'abaatusooka baayita mu nnaku ne banywera abaatusooka kati mujjukira essomo lino lye tusomye mujjukira era Sunday ewedde ebbaluwa b'Ebulayi omukulu yayogera ku bantu abanywerera mu kukkiriza Katonda n'abafuula ab'amaanyi nayogera ku Saala nayogera ku Ibulayimu kati olwaleero n'essomo lya leero omutwe oguddiridde ogw'12 waatandikidde nti abooluganda tumaze okuba n'abajulizi abangi batya batwetoolodde wonna ng'ekiro ekinene awo nno naffe tusuule eri buli ekyandituziyiza naddala ekibi ekitwala ekitalwa kutwawukanya kugamba tugende nga tuddukira wamu nakyo mu mbiro ze tutandise amaaso tugasimbe ku Kristu kati wano omuwandiisi w'ebbaluwa eno agezaako okutulengeza nti newankubadde tulina ebitusoomooza naye tujjule okukkiriza tutunulire Kristu w'oluganda Kristu omugyako liiso lwaki nti ng'amaze okutuwa bali twabawula Sunday ewedde Saala Ibulayimu Katonda be yakolera ebinene wadde mu kulaba kw'abantu twalabanga ekitasoboka nga twerabidde nti olunalo omukulu lukira empiima amaanyi Katonda kati atulaga nti olwaleero agasseeko Yezu Yezu kyekyokulabirako kyaffe eriiso tetulina kulijja ku Yezu kubanga yetikka omusaalaba gwe n'agugusa atuuse n'okutugamba nti newankubadde tunaba tuyise embizibu biti naye tetunaba kuvumirira tetunaba kugamba kutuuka ku mbeera nti nno tetunafunvubira kutuuka kukuyiwa musaayi nga Yezu n'olwekyo ye atugambe nga bwetugirumye mannyo kaamaanyi kaliibwa nambiro kugamba tugume olwaleero ebinaatuleetera okuguma weebiri kutunuulira Kristu oyo yaguma ng'ate oboolyawo yalibadde n'ensonga okutwesamba naye yaguma n'anywera kati olwaleero amasomo gano gatugumya nti mu buweereza bwaffe tugenda kusanga ebitusoomooza tugenda kusanga embeera enzibu naye tugume kubanga empeera eri mu ggulu empeera gy'eri Katonda ajja kutusobozesa tusobole okubeera nga tutuuka ku ekyo kye twetaaga naye okutuuka eyo ekyokulabirako kyatuwadde kyabaddusi ba misinde nabo batunuulira akagwa tebakkiriza tulina abaana baffe wano mu Uganda kati abatuleetedde essanyu bakipulimo bakyetegeeyi baani kwegamba bakyemutaayi badduka emisinde ne badduka nga batunuulidde akagwa naffe mu bukristu bwaffe tutunuulira akagwa yaani ye Kristu tetumugyako liiso kwa tumugyako eriiso embeera ejja kututabukako ensi mwe tuli kati si nnyangu abalwanyisa abalanzi beeyongedde abataagala ddala kuwulira kituufu beeyongedde abaagala okutwala bye batakoleredde beeyongedde bannange Omukama agamba nti awali akagga Omuganda yagamba munnange weetaaga kasumbajjo kakati awali omukisa tugukozese omukisa gwe tulina ye Kristu kwe tusaana ffe ffenna twekwate ku ye tusobole okubeera nga tutuuka ku kituufu kakati nno Katonda ajja kutuyamba ate ekisinga mu byonna okulaga nti obulanzi bwosi bwangu Yezu Kristu yennyini agambye tuleka manye ng'akoza n'owebbwa ye teyaleeta mirembe lwaki ayogera bw'atyo kubanga ye Kristu ng'ekitangaala abalwanyisa ekizikiza nga beeyongedde kitegeeza gwe wenna adda ku kitangaala ogenda kusanga obuzibu ndowooza njogera kirabika ngwejjangabika bagambe ezitemu okumuzaawukanya emibala tuli mu nsi buli omu ebintu abiraba bubwe ne bwebeera famire ng'eyo buli omu ebintu abiraba bubwe abakayana nti hakino tekiba bwe kiti beeyongedde abagamba nti anze ebintu mbiraba bwe nti beeyongedde bwe mugamba tukole kino ng'olabye ddala kituufu olyajjaga nedda awo mwe muli bakyamu okukayana kutandike abagamba tusamire bali awo abagamba tetusamira nabo bali awo naye Kristu asigala nga kye kitangala kyaffe n'olwekyo nywera ku kitangala ekyo nga ye Kristu oba bakkiriza oba tebakkiriza ekikulu nti Kristu waali afuga ffe tumunywerereko
abagenda okukala nabajja kubaawo, kubanga Kristo lwaki agamba nti no yaleeta njawukana, yaleeta muliro gwememule, kubanga abantu bangi nnyo tebakkiriza kitangaala. Jukira nti Katonda mu kitabo ekitukuvu azze bamutulaga mu mirundi mingi nnyo nga ye ajira mu kabonero ak'omuliro. Jukira Musa nga musinkana ku kisaka. Tujukire emirundi mingi nnyo Katonda nga agezaako okutulaga nti ye kabonero ka muliro ajja kutukuza, n'olwekyo Kristo waffe ajja kututukuza. Nga zewabu batukuzibwa mu kabiga, naffe Kristo bwatu bagenda okututukuza. Naye abo bonna bonna batetegese kulaba nga batukuzibwa Kristo, be bagenda okufuuka abalabe b'abalanzi, abagenda okulaba nti nno batandika okubeera nga batusimbako olukongoolo, batusaako olukongoolo, kubanga tunyweredde ku kitangaala. Olwaleero Mukama agamba, mujje gye ndi mwenna abategana, naye okutegana kwaffe kujja kuvaamu essanyu. Lwaki? Kubanga Katonda ajja kumanya ababe abataakoma ku Bukristu bw'alinnya, naye nga n'obulanzi obubulimu munnange babwetise. Bwe tubeera abalanzi abalungi, tujja kubeera kabonero ka kukkiriza, tujja kubeera kabonero ka kitangaala mu abo abayuugayuuga ng'embeera eyagala kubayinga buzito. Manyi bagamba ekitengo munnange kigiyinga buzito. Ffe tunywerere ku Kristu. Tuli mu nsi ng'abantu tebaagala mazima, ne mu palamenti tubiwulira bano ne bagamba nti kino tekirina kuba bwe kiti, abalala ne bagamba kibeere bwe kiti, ogenda okulaba nti abamu baabaguze. Amazima gakaawa, oli bw'amanya nti nno ye w'amazima agenda kusanga okusoomoozebwa, era bw'ataweerwa ojja kugenda okula nga naye asaze eddiiro. Lwaki? Kubanga abatagala mazima beeyongedde, abali b'enguzi beeyongedde, abantu abatagala kumanya kituufu beeyongedde, abalwanirira ebintu ebitalina na makulu beeyongedde, ebiteekateeka eby'ekisiro ebitalinamu wadde amakulu abantu bajja kubiyisa, kubanga amaanyi g'ekizikiza gali mu bo. Katonda bw'agamba nti kino kikyamu, ojja kulaba nga tabagamba nti kituufu beeyongedde. Lwaki? Kubanga bali ab'ekizikiza bagamba nti kituufu bagenda kussaamu akasente. Awo nno gulyoke gujja bagire okukira omunafaazadde kaliira. Bannange tulina okusoomoozebwa. Ensi yeetaaga abantu abagenda okuyimirirawo ku lwa Kristo, abagenda okulaga nti nno tuli bajulizi, tuli balanzi, nga mu bigambo byaffe twogera, ate bwe kituuka mu bikolwa ensi n'eryoka ekirabira ddala. Tituli baguumu kangalasinga ekyuma ekitoola amanda, tuli bamalirivu nga katogo akatokota nga bwe kasiriira, kagwa akekeeto nnye nga tusigala ku kituufu. Awo n'ebinaava mu ekyo bijja kubaamu okunyigiriza, ne batugambe tutunuulire Kristo yeti ku musalaba gwe n'ayita mu bulumi newankubadde yali talina kubuyitamu olw'okubeera ffe. Oyo gwe tuba tutunuulira tetumuggyako liiso, ku nkomero ya byonna tunaabeera bawanguzi. Ayi Mukama, yanguwa okunnyamba, gwe gubadde omulanga oguwa Zabuli, ate era nga mu mbeera zonna Katonda ajja kutuyamba. Ne bwe tutaweebwa neema, tetujja kukiraba nti Katonda ali ku ludda lwaffe mukadde ak'okunyigirizibwa. Naye bwe tunaabanga tumaze okukitegeera nti ali ku ludda lwaffe, kitegeeza tujja kugumira emisaalaba ku nkomero ya byonna tuwangule. Oluganda kyonna ky'oyitamu nga ggwe kataala akayimiriddewo abantu bafune ekitangaala ekiva kataala ako, sigala nga w'oli, togwamu maanyi. Obudde bujja kutuuka Katonda n'atulwanirira nga bw'alwaniridde Yeremiya, anti munnange ekkumi terikyawa omu, bubadde tebuli busa, nga zireese omusajja Katonda gw'awadde okulaba nti alwanirira ono. Ebed-melech n'avaayo n'agamba okoze bubi kabaka, n'olwekyo bajja okutulwanirira bajja kubaawo, naye ne banaabeera nga tebasobodde kutulwanirira kulaba nti nno tuwona ne tufa ku lwa Kristo. Bannange empeera gy'eri, nga batugirumye mannyo. Abeerabidde nti nno empeera gy'eri, bo ne bagenda n'ekizikiza, Katonda ajja kubakyusa emitima mpola. Naye kamaanyi kali bwanambiro, tunywere. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu, paatiri ne mwana nimwe omutuukirivu gubakeko okusigenda mmwe emirembe gyonna. Ze Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mu kya parish. Bannange tubeere balanzi, tugume. Mbakiriza Sande nnungi, mweraba.